Caravalon, Javier, coming up, sing a face to 5-6, and banned it at 10 and 10, not for Raleigh. Kakatino Raleigh, the Mulabos, and Balate, the Jurai, to get up some Akunsikin as Abami. I'm such Jack, ye nay, nay, na, or you know, we go sick in angles in a manner. Katino, we know, was the wound to me, if you're sick in a mavi, the Kedabachala. Mobeda Mukuzin and Mana, Omukazina Kuita, Omukazina Yimba, Omukazina Kubenga, Bolichimunachola, and Gabolia, who turned up to lose it. Tovam, we are dead divorce. Tovam, we are the old bits or ringa gamble in our old warrior of Suman to Yagara Golo, the Kakato Natalomoto, Kakuatuna, good Jacumama. Okitegeera kituufu emmana ngikonsideringa kubeera zaabu w'abakyala oba zaabu w'abasajja kubanga ky'ekintu ekikuwa ssanyu ku nsi kuno kankubuulire omusajja yenna gye bufane gye budda ne bw'oba nga olina ssente ng'olina ebintu ebirungi nga you live a lavish life naye nga toyina mukazi gw'osima owulira ng'obulamu tebutambula abantu abalala basasulira nsimbi ennyingi empitirivu asobole okwebakako n'omukazi asobole okubanga yekkakkanya eri aje eri nakyo kiri kya butonde tolina ky'osobola kukikolera okuggyako ng'ovudde ku bano bo abakola ebyabwe naye era olaba nabo era babinoonya yadde bakola livaasi naye era babinoonya mu ngeri yaabwe kaakati tugenda kwogera ku bika by'ensikino ebiri mu basajja abasajja munnaye nga bwe tulinaffe abakazi nti tulina ensikino ez'enjawulo waliwo asikina bw'ati waliwo asikina bw'ati kati n'abasajja bwe bali ngenda sooka mbagambe oba ngenda sooka mbabuulira ono agenda okusooka walio webaseeko n'omusajja omukazi yenna nga yeebaseeko n'abasajja abangi bino byenjogera alinza obitegeera waliwo abaseeko n'omusajja nga ye bw'atuuka okumala agamba nzija nzija ntuuka ntuuka nzu waliwo abaseeko n'omusajja bw'atyo ebiseera ebisinga abasajja batuuka okusekena bo ebiseera ebisinga amaloboozi gaabwe osobola gawulira ng'anaatera okumala kubanga wabeerawo obuwoomi kyovola nabagamba mmwe abakola withdraws simanyi kye muliko ako ke kaseera akasinga okunyuma ate mmwe temukaagala mukwana waakira ennyambala akapiira kanyumira mwembi kanyumira omusajja ate kanyumira ki kanyumira omukyala kaakati akaseera ako ebiseera ebisinga ke kaleetera omusajja okubeera ng'avaamu amaloboozi naye ate si weewokka n'abasajja nabo nabagamba nti okusikina its involuntary action nti kijja buzzi tosobola kifuga kiri kijja buzzi nga sigwa kivuzi asigwaga nkati njagala sikino okujjako ng'ovudde ku bana abali ku bikwate naye abasajja abasinga tebo tebakola bikwate era bw'omuwulira nga asika omukka nga bw'aguza munda manya nti ky'okola kituufu kyekyo naddala ng'omutuddeko naddala ng'emmana emuwoomedde naddala nga naddala nga walala waliwo walala abasajja basinga okuwoomerwawo erabiddewo kale tugenda mu maaso naddala ng'akuzina ng'awulira akabugumu keekema neeserera ewooma ng'eringa lumonda akuumuuka mukwano abajja kubuleekaana oba abajja kuvaamu eddoboozi ogambe bulijjo naawe olina eddoboozi so tusase ntutumira omusajja ayogera ebigambo bya nzija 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 oyo ye bwato bw'abeera ayogera bwe bwato bw'abeera abalala bavaamu scream oba baleekaana like out of the blue naleekaana nga bwolaba abakazi bwaleekaana naleekaana n'abasajja ng'aleekaana buleekaana eddoboozi nno ery'amaanyi mukwano eddoboozi ery'amaanyi kaakati tugenda kutunuulira ensikina ey'okusatu mu bubaami waliwo abasajja nno nabo bambi abamanyi okusikina mukwano ng'asobola okutontomera ai n'akuwaana n'akusuuta n'ogamba kyekyo ng'ate abitegeeza waliwo abatontoma abaami oyo nga waakuzina n'awulira nga obwongo butabuse atandika gavana nti nga balungi bw'olinga malayika ng'ate ayogera mu ddoboozi eggono oba eddoboozi ekkakkamu n'ogamba kyekyo bebi sabula okitegeera waliwo bano abanjizina njizina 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 iyo waliwo bano abawoza ogiwulira anyways mwabaji ogiwulira ogiwulira simanyi kye mba muliko sikitegeera naye nammwe eyo nsikina yammwe oba bwe muti omukole ebyammwe ogiwulira oguwulira oguwulira n'obeera kwoguwulira oguwulira omukazi tomubuuza oba aguwulira omukazi tomubuuza nti oba aguwulira omukazi gw'omuzina buzinya omukira ajja guwulira kasita obeera nga by'omukola gyebiri era ojja mulaba nti aguwulira kale ate waliwo ekika ky'abasajja bo nga basirika basirika okumanya basirika nti ne bw'aba amala tavaamu ddoboozi omulaba kugwa wali ng'amaze
nga tavuddemu yadde eddoboozi obadde owulira eddoboozi lya mana oba obadde gwe toyogera nga tokola ki ng'owulira eddoboozi lya mana lyokka lyokka nga talina kigambo kimuvamu yadde yadde kasawundi yadde okusika omukka oguwulire nti nkyasiza kumuwaapi nga teri nga nolaba ekyo kika ky'abasajja gye bali bwe batyo kakati waliwo ekika ky'abasajja abalala bombi bano abasika omukka n'asiiyiriza ng'omusota ng'asiiyiriza ng'omusota ng'awulira buswandi bumulinnya awulira afa awulira anaatera okutuuka oba awulira kituufu kyaliko kyekyo emana nkuumuufu era mpoomu waliwo ekika ky'abasajja abalala abanyumirwa ebintu by'okuwoomula nabagambako nti waliwo abantu nga ne waba mukazi asobola oba omukazi oba omusajja nga ye mukwezina ng'ekimuwa amaanyi kumuwemula sigenda kuwemula kubanga I don't think it's appropriate naye nga bakozesa ebigambo ebyo ebinene olinga kino olinga kiri nga ye muna ebyo ebimwongera amaanyi era ng'ebyo ye byakuvuma ate bw'agwa ku muntu ng'amutegeera nemuwemulawemula nga ye bimukolera nga ganze singa nenfuna omukazi nga mpemula mukwezina ai nze tomanyi nezo zine mananga sigwa kubanga ye kyekikola ki kyekimusanyusa ebyo ebyo muwulira nga byebimusanyusa waliwo kika ky'abasajja abalala nga yayagala munyumya emboozi eyo no nayo nsikino eri ne mu bakyala andi nnungi eyambako omuntu ng'obadde tomanyi bintu byakusiiyiriza kuyita mannya kukola otya ebyo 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 munange yo ensikina ey'okunyumya nti musobola okunyumya emboozi nga mwezina banange pepe sojjukira lwenakusanga bannaye zina limanyi nti ndi kulyako bannaye kale oli musupu nemunyumya ng'ate bwanyumya nga naye okakasa byoyogera kale bannange ompoomera nze bannaye buli naku mba ndi wano nga ndoboozi onkyalirako ddi nga emboozi eri nnomo naye ng'ate ekintu kikola kikitambula rather than okusirika kubanga bannange n'omuntu asirika omuntu asirika abasajja bannange mweddeko abakazi tubabuuliridde abakazi tubasomeseza abakazi beetaddemu obudde n'agenda mukazi wattu n'abadde tamanyi byakusikina n'abiyiga n'ajja n'akusikinira naye nga gwasikinira avaamu yadde eddoboozi bakanya muyita nti nga tadi avaamu yadde eddoboozi nga dadi talina yadde eddoboozi lyavaamu nga tati ye ali bbiza ali kusima kinnya kye nga dadi ye ali kugusa bibye so munnange muyiga okubeera responsive tobeeranga mugugu tobeeranga agamba nti gwomumwa baagusibye kati waliwo ate bano eno abasse mpola mpola abo bwe batyo waliwo ekika ky'abasajja bwe batyo nga bo bassa mpola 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 nga ye bw'atyo bw'ali bw'aba natera otuuka ku ntikko oba bw'abanga emmana emuwoomera bw'atyo bw'osobola okumutegeera naye munkwate bulungi sigambye nti omusajja tavaamu ddoboozi oba talina kyakola nti tekitegeeza nti akola ki tekitegeeza nti tawoomerwa asobola okuba nga ye kyekikula kye wabula waliwo n'ekika ky'abasajja balala abantu abaali babaddeko Dubai, lwaki ngereza Dubai oba kategondi taki ngambe ntya abaami nga wali opangisizaako ennyumba ng'ennyumba eyo gy'opangisiza mugisharinga mugisulamu ne banno n'okyaza ng'ate weebali seba omusajja akulya ekiro ng'ate bonna weebali ate nga muli omu kimugunye bwe mutyo mpola okitegeera eyo nakyo kika kyansikina kati waliwo abantu nga nkwadde ekisampo bwetyo naye waliwo abantu nga bo bwe batyo bwe basikira so n'abaami basikina era balina enjawulo balina ebika by'ensikina eby'enjawulo okusikina tekuli mu bakyala bokka nti abakyala bokka be balina okusikina wa n'abasajja basikina ate basikinira ddala leero nowaliwo bano ab'oluzungu sijja kwogera kigambo kye batera kukozesa kubanga eno gundi balinza ogiggyayo vidiyo naye waliwo ebyo ebigambo ebyo mpimpi nampimpi nampimpi n'ekyo kigambo okitegeere ekyo kigambo ekyekyo nti genda mwegire sijja ekigambo kya f sijja kyogera wano kubanga YouTube erina ebigambo byetakkiriza kuyisibwa wano enono gye bulaba eno erina emisoso gyabyo kale mwebale kwekuumirako mwenna abeekuumirako abakadde mbaagala nnyo abapya mwebale kubanga mubeerako nga
mutwe gatako osobola subscribing obere ngo ofuka family ya fe ngo ofuka kitundu ku fe ngabulike tuteekayo ojja n'okalaba oba obeerako then gwo mukaddewo bale kwekuumirako aba sharing amakola kya ttendo aba liking ambaagalanya aina ekibuuzo kyo kyentere mu comment section ainakyo oyagala twogereko nga kikuti kikujigiira ngamba sengaze neebuuza oba nina ekibuuzo kyange ABCD nja kuba nkiddamu omukama abankuumire ate era abanjagalire mbe. Yeah.